Yohana Ndolose nzalwa ye Tanzania ngava mu kitundu kya Arusha wabulanga kati abeera mu ndeeba yakiguddeko okuguru kwe okuwagamidde mu luwonko oluvannyuma lw'okudduka aba KCCA ababadde babawondera nga bagaana abatunda engatto. Abeerabiddeko n'agaabwe batubuulidde nti kesisi olulabye omuvubuka ono okugulu nga kuwagamidde bo ne bamulekawo ne beeyongerayo nga tebamutaasizza. Abakesisi bwe babagobye okuva eri ne bajja nga badduka onoomu n'agwayo wano mu Kigoma baguddeyo ne bapaakinga wali emmotoka ne bajja badde bamanyi aseredde agudde wansi ne bamusikayo kati bagenda okugulu kuli wansi ne bagala omusikayo naye ngaokuguke kuvaayo ne bamala tebalina buyambi bwe bamuwadde ne balinnya emmoloka yaabwe ne bagenda. Omuntu agezaako okweyiiya ate bamugobayafunye obuzibu bw'okugulu kumenyesa bamulesa. Ono abadduukirize bagezezzaako okumutaasa nga buteerere okutuusa lwe bakubidde poliisi y'e Wandegeya yanejja okuyambako. Newankubadde poliisi eya bulijjo eyanguye naye eremereddwa okuggyayo okugulu okutuusa lwe bakubidde abazinya mwoto okubayambako. Bano nabo bagezezzaako ne bigaana nga n'ebikozesebwa bye baleese okubadde masini zirabiddwako nga ziweddemu amafuta. Kino kijja abadduukirize mu mbeera ne batandika okubayombesa okutambulanga n'ebintu ebitakola. Wano poliisi bijjuweddeko n'esigala kutunula butunuzi wamu n'okuwuliriza amagezi g'abadduukirize ng'obwedda kye bagamba kye bakola. Kiri ekintu kikulu twakikoze dda kyaganye naye kye tusaba tusale wano naawo tujjaffe twatandikiddewo. Bino byonna obwedda bigenda mu maaso nga Yohana Ndolosi atunula butunuzi n'okutulukuka entuuyo esookumu okumu. Omuntu ssekinnoomu yagenze n'aleeta akuuma akasimoggola amayinja nga ke kazizza embeera mu nteeko olwo ne basikayo okugulu. Obuzibu bwonna abantu babutadde ku KCCA okumala gagoba batembeeyi n'awatasaanidde. Yo KCCA eganye okubaako kyeyogera ku nsonga eno.